Omuliro ogukutte ekkolero lya Nile Fibre Board Limited ku kyalo kinoni Kitanda mu gombolola ye kakooge mu disitulikiti ye Nakasongola mu kiro ekikesezza olwaleero gutandikidde ku kyuma ne gulanda okutuuka wabadde abakozi okuli Kennedy, Innocent Odong, Peter Sande ne Paul Bogere kyokka munnaabwe abadde wansi abe ssebbowa w'emyaka abiri alemereddwa okwerwanako omuliro ne gumuzingiza n'afa. Nalotuuka wano mu ddwaliro ne tumunoonya ne bagamba munafu omwaliwa ne tukubayo simu ne batandika omunoonya okumunoonya wasanga afudde. Omusasi waffe w'atuukidde mu kifo kino asanze abakoseddwa baddusiddwa mu malwaliro okufuna obujjanjabi nga n'abazimya mmoto batuuse okuzikiza omuliro guno nga bwe bayambibwako abakozi. Abamu ku bakozi ababaddewo ekiro ng'omuliro gutandika batubuulidde ebibaddewo. Ekibaddewo omuliro ogukutte okuva ku sailo katiwegukubye wali eri ekikugenze paka wali eri kuboyira kati abaana babadde basindika gundi nga bulijjo. Ku ddwaliro lya St. Franciscan awaleeteddwa abasimattuse embeera baginyumya nga lutabaalo. Kati omuliro guviiridde side za production nga eyitidde mu line ya sanda waggulu. Spark light n'ejja n'ekwata n'ebwatuka. Kubwatuka nesoka negenda waggulu mu bbanga nekomawo nebayikira. Ogenze nebwatuka bwatusi sitegedde we guviiridde negumpungirawo nenkuba kigu wansi ku ladda. Okugwa wansi muliro nekutandika kunjakako. Omu ku basawo Dr. Innocent Ssenyange alambuludde ku mbeera abalwadde gye bagiddemu nga n'abalala babasindise mu malwaliro amanene. Naye twasobodde okubakwasaganya ne tubakolako bulungi ne ttiimu yabadde ekoze ku kiro nga wenjogerera tebali mu mbeera mbi. Sam Kigula ssentebe wa disitulikiti ye Nakasongola asoomoozezza bannamakolero abatalina byuma bizikiza muliro. Nno ssomero kkulu nnyo eri ab'amakolero batera okuba ne firefighting equipment awo ate babatendeke balabe ng'abantu abazikozesa batendekeddwa. Kitegerekese nti abalala abalumiziddwa batwaliddwa mu ddwaliro ly'ekiwoko. Masitula Navuga yakusakidde eggulire lino.